ogenda kumpa ssebo? Okimanyi? Ntalo. Okimanyi ogenda kumpa ssebo? Ntalo. Ntalo byampaka. Gwe. Byampaka. Byampaka. Nkuwase byampaka. Okimanyi ogenda kumpa ssebo? Mulungi mumpaka. Mububi. Tebano bekyesesa. Nze gw'oli kondi wano n'omukuto gwange. Ogali mukazi by'okwetunda. Eh. Omanyira. Ale mbakola se. Mbadde kuwulira wali ng'onninyirira. Mbakola se. Sente. Nze sikuwa sente. Ale wadde okyampa. Sikuwa sente. Wava nti wampa simu. Sikuwa simu. Simu ya sente mmeka. Ate gye mbantunda. Gwe. Ndowooza olabye. Nkuwoninga. Ate omponinga ki? Okimanyi ogenda kumpasa. Ah. Okimanyi ogenda kumpasa. Mumpaka mirembe. Mpaka. Ah, wezuwa mpaka suku. Gwe. Ogenda kumpasa. Inze. Mpaka dembe. Inze. Ogenda kumpasa. Inze. Gwe. Ogenda kumpasa. Ate katito nchankula kuwa nkoye. Ni mkoo mbude unu. Gwe. Wani badondeka. Wani badondeka. Wani badondeka. Mama vino bifemu. Wata ulida mutabani uu. Bifemu mama. Toda mbogole ya mama wangu. Gwe. Toda mbogole. Gwe. Toda mbogole ya mama. Mama bifemu. Bifemu yesu ni. Mama mama jango tule wane. Wata ulida mutabani. Mama mama jango tule wane. Yesu tule wane. Mama jango tule wane. Gwe. Abange. Mkua tempo la mpola. Senta zangu mutabani uwe zari dento. Ania gambo zimbe. Zari dento no. Ania gambo zimbe. Misaga ya kuma ni. Unolose mdiyo kufana na wampa sente. Ogena. Kati ya. Kwa tula kuchio, tula kuchio. Chota ina chatu. Deko. Kumpa. Sive na kuwa sa. Baka demu. Kwa mama bifemu tule. Mama mama jango tule wane. Jembe la mutabani uwe sente toba ya wane. Mama jango tule wane. Ova, watu ova? Kwa plusi. College? Ateka kukula hiyo. Kwa sante za nge mekagu? Ate ye tampade. Hakuwa deme? Minji. Kana makaga plusi waga? Iku. Taina gabi. Mwina ya musula nenyo? Kwa mama nyebo tula wali. Toi gamba mama ange wotu. Mwina wa kumpasa mpaka deme. Oja furu mwogele. Ogenda kumpasa. Oja furu mwofi mba kwa. Ogenda kumpasa mpaka deme. Oja furu mwofi gende. Nekwa tonte gende. Nangwa yika tonte gende. Tonte gende. Oino kumpasa. Ha, mpaka. Mutaro. Gana makaga. Gako, gako. Gana makaga. Sia. Na hiyo brand kuburi. Gako gawa. Ugenda kumpasa. Gako gawa. Kusema kuburi. Ani ana bino kupasa. Nyabo gwai gwa tabulira mutabani wake. Bako ma. Mutabani wa majango tule wani. Kuatagane bulungi. Maka jango tule wani. Totu ulawo. Gwe. Ugenda kumpasa. Sigenda kuwasa. Oja kumpasa. Sigenda kuwasa. Oja kumpasa. Nani? Na chitunuli ya chona katuwa doba kwetu nda kubikazi. Wanova anu noga mbogezo wa Patrick. Wakuli ya katuwa mkome dombo. Anika ni maka gangi. Ukufedi. Ni mga gabana imbu ya gobele. Ugenda kumpasa. Ani msani huwa. Uli mga gabana imbu ya gobele. Wabato ya gala kukiriza. Nengo ina kumpasa mpaka deme. Sikia kuwasa. Uja kumpasa. Sikia kuwasa. Uja kumpasa. Edi. Omutu ngata ya gala kolo msaji. Osinka na vinji. Na hiyo ugenda kumpasa. Katisiva kola. Opa kola. Siva kola. Okwetunda. Siva kola. Hmm. Siva kola. Mama wakati ya kuburirira. Atuva ku mama. Oja kunda. Oja sura wa. Oja sura wa. Gana maka gange. Mujja. Pulira obusungu. Te. Agu atu aina cha atudde ko kiraba. Bulenda ulimba nnyo nawe. Kachango ba wali obadde kawo notula ne mukyala wo nakutula kunga ne mama wo wali. Gugu omukwano mwana. Agulaze ne nnyina nti ono. Nze mutabani wo mwagala. Amutudde kunga ne nnyina alaba. Fuma ne mama omugende. Gana akaga. Kya tuvuma. Ne biwandi kombina. Ukutadde mu sente zange mmeka. Mmeka ani azikusaba. Ukutadde mu sente zange. Ani azikusaba. Mama wote yakubulirira ngo muzadde tula. Ani azikusaba. Oli kusende za ngolia. Ova wa malai simu yange eliwe. Naye jaji kujako. Ha. Pozo ya gala nkutuge. Eyo libakubye byo norungula bitini. Nkubuli. Oja kumpasa. Ha, sija kuwasa. Oja kumpasa. Sija kuwasa. Ari to ne kali siza. Akadembe tula wali wansi kumukeka. Kati mama ange uli wali. Mama ange uli wali atude wansi o ne kali kizako wenda wenda. Zine ne mama wachimanyo roza wacha si sawu kamla kwete tula wali wansi wachi mama wasiri tula wali wansi tula wali wansi sisobola ani gotulia ni mugaga bako nembe tula wali wansi tula wali wansi si tula wagano kola atoja kumsitula atoi no kumpasa ompisa piro nti jo tulia tula wali wansi si tula tula wali wansi atoja tula bana na basinganzi tula wali wansi ogere nsonga zo tewali tula wali wansi ogere nsonga ya kusebya force Biamani, yamani na binda.
Olaga. Nenda zinga mwe byange nda. Taina je olaga. Nenda genda. Taina je olaga. Nenda. Nenda kuja mwe byange tambule. Nozala mama wa sisi. Nandi twali wa nsoro ya chwa. Amani za balisa. Twali todda musivale ta sente. Oli kuntabe zange. Mwakaziri de. Sivale mwezi wote. Zizo. Situla. Zizo. Situla. Twali no twali wa nsi. Kati gowa nyingirira gano mama. Twali wa nsi. Wali agala kumpa mateka. Babo betu deko. Atabwe mubwa awa gago mapenzi. Nengo maicha amusaba kumuwasa. Kubanga bamukubye. Kati ofumbiru oyo mwava kuweki. Atabwe mubwa mwava ina amanyo gaina. Kano makagange. Atabwe njagalira wenkomerawo. No. Mama waya chitegede. Oza lwachi yali wote. Nandi twali wansi. Mokumenya. Omenya. Nango menyo kulisa. Nkoye jevudo ayo kutu. Nange nkowa kulisa. Nange kati nkoye. Kuteleza kuteleza kutule. Nkoye. Hei, mkaka wana mbwe kumele la. Ani mbwe. Oja kutegele na hati tuweka la kola teba kuhulidiga. Anai. Mtu wabu nyebo nye lechi mwe. Oja kakasa. Teka tinaze naze. Patri kike yanku vye. Atuna ina negende leze. Mtakula gana au. Ni wankubadde naye umwava kuwekyo oyo ekicho kyamuwa ate kichotalaba kichotalaba aina amanyi ogaina oche wunyanyu uyo tulaba itasa kogeya nga ulire mutabaniwo nga tudde kuchi ebanga lyembalabiridde naye mutabaniwo ataina magezi gotabulirira ngo agena ne plus tulali wansanti uyogere nsonga Mama unumugamba angeka tulali wansali, mekweka nikiri ya mama anga tule wana tule wansi. Mzeye mama soro muwe chiti, wanaeru wapati ya kubu uliri. Tula wansi yao, tula wansi. Mama mwagala muwasa. Ati wangaki ogeze kola. Mbakola mama. Mama manyemi gambo veda vya mfuma. Mbakola. Angambi ya vawa plos. Eleje mgenda. Mkwano gwano. Eyo malaya yetunda wetu nzi wagano mubu uliri, agenda yetunda kubiliomu. Mama mge, angambi ya agenda kola. Mama mwagala. Malaya. Mama huyu ya wangu. Ne mama nabakolele kisa. Ya sabo mu okumwasa. Oh, ateka kia. Aja kumpasa kumpaka mama. Mama ina bya mpaka ze bieno zingire mu ebyandi mu vini. Alaga. Unaja kumpukira mu nyumba. Alaga okupate bidwa. Mulagawa mama nawe tonyiza. Mulagawa. Mulagawa. Uwa. Kale la beti sinu ngachi ninyoka limu kuwa ya mungere mchalo mbwa bwe. Nao fuki de chizibu. Waja kumpasa. Tatete mwija kufuruma. Kale zimba kayungo tukikono ujegele ututeku. Mbazi nga mwaga namba sivire mugeti. Ate blendo njoze nyono suka. Era ya mwega ya namga mamu ino kumpasa. Umusaji wa mwela huyu tali musati. Uwa muwewe tawa neno mchifuba. Umubili kwe guli. Hakuba jimu. Mama.
Mutabani wa manye vizubi ya ntu usako, na uochimanyi wa kubo sibisi. Abangi bali babo. Tu ya gara kogera kumutabani. Abangi bali babo. Bali babo. Mwaitu wakuta mama. Nzala ya waza. Nantu wakuta wakuta mama. Ata mama soko jukile soge debubi. Yakuza ya zara abana wanebali. Na yaba kuletela. Abana wanondude na webbanga wana. Chuhulina. Elo ya gara doa plus. Eno malaya ya plus malaya. Ndeba nemo manyi. I'm going to go to the house. Nkulage bisinga bugwe. Nkulagere yo tulabe. Ne yongera yo nawe. Fula, nati nawo zigena no zinjija ko mwange. Bati nawo zijja ko nyo. Ati obo nsumbu. Kale mkwano zikiza. Ne ku kwakulizo. Nti tombo gole ayo kera ngu. Asi ku gole la nti ku kwakulizo. Ani nawo nsobera. Ku kwakulizo bino kube bujja bwa bujja bukambwe. Tawa tedi bukambwe bwao. Oyina kuba ng'osasula amasannyalaze, oyina kuba ng'ogula osasula amazzi, oyina kuba ng'olekeza akameeza, oyina kuba nga nange omuntu ova ku ssente ne mweyagala, ne nyanguwa ku kapala akapeera akasatu, ne maama wange olina kuba ng'omuwa ku ssente. Nja bisobola kuba nga nkwagala. That's why I love you. Nja bisobola bbula. Okwo kuzannya n'akwagala. Na ye, njagara, Patrick agena kujoin. Agena kwa neno? Agena kulachi? Anti uliriza. Agena kulachi? Anti uliriza bula. Amunya ochi. Anti vivye nkugamba, soko ulirize. Njagara Patrick. Afigoza wole soko nzumye. Uliriza, chankubye. Njagara chidye wano. O mama, ngena mula gangani. Gasenga, hapa kivua dia, godiana kwa yetegula, wanjenga na tiskemuchi, akasenta akawaida, kuwa mani chigena kwa simu, chitege, chigena kwa kuvida masimu lazima chini ukudia, ina chiga mbela ni senga, kwa ina muera ga, mudimu akasenta kwa, sula doctor ani, songe imu akasenta, senti yangu na alu, songe imu akasenta, yako yizi, ya, wako na usoka na weka na ga, abirita, nuno mna ba jikati. Nego ngamba ya tu sana kwa. So nego akasente. Tugana ti jama akasente. Atolo msaje na sente. Ata nego yindi. Tu yala bebe ngene kuya ku fish. Eyi je wantu arangira. Enda ku fish jo yaga. Enda twala mulungu ba mulungu. Endo kutwala wali. Kali kwa. Esa ndo ku fish. Kati njagala nkulage wano nebera mugumu. Nywera. Nywedde. Ochimanyi nti. Ati mami, mami kumbeka. Na mwia fina imani tumuga. Baby bula nage. Tuja gena, mama tuja mwule, tuja kuleka tumuade. Hey. Tuja kuleka tumuade yye waka. Tuja kufish. Kuzo gani kwa? Ya mwungu. Tuja kufuga. Tuja kufuga. Tuja gena. Mwuta kase wazina yu. Hii nizo kuleka kunova nendeka ye chiduka bula. Kutuwa lile mchi. Ngeda chipatwe kichiti echankuwe nchi jirekele ngambe nyeno jitwale mwato kene jitwale mwana mulezi. Mvuku kono kono wabu zili enkawe nyo. Anani. Kwa kwa natisajia chukuru. Chukuru nawe nye vitu viveku. Wajia wachime mchala wo. Kwe kusanga wo mchala wo. Wachimanyi intibari bete seza. Inti se mama afuke senga wo mwada. Gwe wajaba kugame inti ojo senga. Eroji mayi ndi wajja. Kisajja chikuru. Musaye ko kwesibira ko. Uvera ko njagala bwo. Omwala. Simara. Ala ajwe bamwogera ko ngamba. Njaga tugena tujya akasente. Soko linde ko mwogera ko. Njoga we mwogera ka akasente ka izogana. Kale sichaga chikuru. Njagala gudu. Amala ko kamtomani ni. Ngamuri. Ale bulo mkole. Na janga ndese ne bintu na jewe ntinga kutte bintu mukaveera. Musopingide. Wamu shopping. Ii. Katika wala shopping aje ya wiji ya laga. Tunuri lao. Ulaba huu? Hmm. Uyu. Eh. Uyu.
utuka nenga tonna tuko oli asoka yingira kisenge bwono utuka bomaliriza okutuka tumulaba wuyo nga bakwaniriza omukyana akuyisa bubi nnyo natuka n'okukwata amataayi abeeno gye muli ani nze sanyisa okulaba ye maama nange nsanyisa okubasanga Oze kula chinga wangu. Oze kula chinga. Oze kuno nangu. Okuno nani? Gweke nyini. To wangu bie. Ina ye kayomba akabadde wakato na mangu waka atikwe nubijamu usungu na ogenda. To wangu bie. Inawe tonyi iganga kuotio. To wamanyu denviri. Tonyi iganga kuotio. Enviri ngeenda kusilisendala. Sagala. Enviri ngeenda kusilisendala. Obadu onku bilaji. Mbade kozeji. Enviri ngeenda. Bwetiba cha enviri. Nati sajja gwe. Inonye gwe tugende. Ontwalo. Tuda ya waka. Okola chi. Iii. Okola chi. Omuchalo mfumba atobu zanti. Era ne sente ze nali ntambudde muno obusente bwano. Emitwalo 10 ne katika mbuze kusende zo ina lwacho mchawo mwe emitwalo 10. Nali ntambudde mu just na busente. Okimanyi nti jamuletera obuzibu. Ate gitya. Okimanyi nti jamuletera obuzibu. Ate gitya. Buya jiwa tiyajisima. Okola kyo koma mufumbo ho. Mufumbo wa. Tumaze banga chingo li mufumbe wange. Kisajja gwe mpuliranga wanta mie mpuliranga nakweyambu de kisiru gwe. Leka nawe kwogera bwoti ate. Wabadde onkubira ki? Kale ojja kunsonyiwa. Bwabadde busungu naye nsonyiwa today waka. Ebisigadde tujja kubyogera nga tuli waka. Sisobola kujja uwo. Nga ate lwaki? Yesu manyanga muno oli musi oyina musente. Katwabene munu kusajia goa itili. Kina mna kasimu kuka. Nenke ya nechizali dawa na umana. Nenuzalo manyabu nimi wena ita muna joko nzila kono nko wadwa njagazaji. Atudea wakebi isiga defi jatia mna mna waka. Senga. Jachine chizali chinku wa liyo lideke mitu vyacho. Mbandisi. Ate kati. Ndesi. Kono senga ya buna butu wale sabu. Ela senga. Ela senga. Buna buna. Senga ya pijaziteleza. Pijaziteleza gudea waka. Senga. Wama senga. Senga chine chisadyo chimani. Mbuna mbono. Obuzibu bugarina. Tuatavu semu. Na. Kwa mbeka ntukatono nyo. Obadon kubilachi. Kupa wali uo kifubukache. Oba chimichi anja. Kasima yaba chita bulayani. Olulimi luchu semu. Apu mabubumi ya antu. Kale mama kanchireke senga. Kakati. Chalike chagalu wache. Kakati. Tavu mabantu pakugani. Kati yoyo mwavu mitwalo 10 abapota bagenda kubizimbe nakolera mutwalo bapo ataye pota yali no muli mugo mutwe ngati yakuba evubuka limo kubire simu mpulira bogera senga wali dakaka bintu byoyo lyoko muulirize nange mu busungu esimu nenji mujjako ne tukayana kayana mwawo katono nafuluma na duka na agenda atachinyiza senga chankuba Senga chankuba ali deka bintu byacho senga chankuba emigo nde simumanyera munnani mubuli akali kimuku azenga mugombo simukaka lakamu takala muse senga ono mukyala wange kuvadde era tutute banga namuzala muno omwana nige kati mbadde mugamba tudde bana kuzala mwa bana nekugamba nakuzala mwa mwana nekuga ntino liba wange baddo nkubira chiwe mbadde mukazi wo baddo nkubira chi akati nawe kakana kakana tudde ya waka. Tula wana. Nisonga tuja zima lida waka. Obadu wa kubidachi. Tugenda tuja bima lida waka vyo mna. Sabala kubienda. Senga. Nabana nabu sente kwa mpada. Togo kwa mmotwe. Ate kwa achi. Kale kwa mubili kwa omulimu kwa mubili. Kwa mubili omulimu kwa mubili. Ina yate blenda ya. Uyo otuka. Neba kuata matai. Neba kufuma avuma. Nesende za waina monsau. Emitwaro 10 baje amafuto baje achi ni waji kusikamu. Togendo kokole. Yesenga. Kizano bunji. Oja muleka. Yesenga. Malomo bulirire. Yesenga. Oluvanyuma je. Nange kenyini tuinzo kujja fenna.
Bwechirisi senga. Olwale ero oba ninde inja. Nako. Anti omulabu. Nyinza nomuttirayo. Nyinza okujja ku sande. Bwebageze bakondekeremu. Kati si lwakutaano. Ye senga. Sande. Senga gwasinga. Kale senga kano nimembalinde. Kale senga. Ndaba n'ebintu bwechirisi. Gwe twala mu kisenge ebintu. Senga muwala ono asaana kubuulirira nnyo. Era ngenda mubuulirira. Asaana kubuulirira nnyo kubanga obuzibu omuwala oyo mwenzi. Ngenda mubuulirira. Kye kintu ekisinga okututabula. Naye senga nga bw'osazeewo nti ogenda kumubuulirira. Nze ka ngende mbalindira awaka. Kale ssebo ku sande. Kale senga. Kale ssebo. Mubeere bulungi senga. Kale ssebo. Batulabire bonna. Ne bamaliriza nga bakugobaganyizza ne maama waabwe wuuyo ali mu lukwe abagamba bannange ate omukadde oyo muyaaye nnyo ate muyaaye atya wuuyo yaaye genda wali bifuna wuuyo ate kakati ebifuna ewange byamubulayo muddamu ebyo iyo ebifuna ewange byamubulayo wuuyo kati bwaneeno ekisinga okwewuunyisa bw'omala okugenda sente ze wafuna n'ekisawo oba ekivya kyo wali tekyaggubi baabitwalira bulayan ebi nkigobye nkigobye kakasa mbadde n'obusungu nkivumi ate nkwesiga nkiggyemu sente nze nkusuubizanga nkiggyemu obusente naawe nkigobye nkivumya bubi nnyo Tano mama agaza na chizanyira gwe. Na mugamba. Ndi senga. Abadde atandise okuvuma. Nezibuukako. Bannayi lwaki temu. Abadde anvumire waffe. Hey. Gwali kutula yali kukubye. Lwaki wekwese. Mvudde mu ntebe. Bakwasi mulaze. Tukira akumanyi. Mazima da nenda kukwasa naye ngira kitano ngira omufaliso. Ebyo byonna bireke kati oza mu byekezo. Ngenda kukuleetera sente. Byonna njagala bipya. Ngenda kugulira. Njagala ekitanda ekipya. Njagala omufaliso mpya ngira kesi yange. Gyowandiikira enkadde gye nkyayina. Tofaayo. Njagala kesi. Era kati wano wonna ngenda kulongoosaawo. Kitanda ngenda kuleeta kiri ekyenkwa. Njagala nange kimpanze. Okugulu kuteeke kuli okugulu kuteeke kuli okugulu. Wekiri ate bulo ino okubanga. Ena yakola byala niki kuvumide bala nkwagala soka mulimu wani soka omanyi nengo wani obula bino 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 byetaka eh wani gawani gawani mulimu abiku ana bifunya abimanyira nabifunya gana na chijam lacho bala nkugambe tuchijam ndabe lero lakumeka Friday ku Sunday Naye acho kama mti. Chikazo chimanyo kachiringa ku. Naye manje oyombia ne tujeko chimu cha sente choka. Ukakasa baby. Nandi made mfuruma yo. Nganyaga mugo banga puli ya muyomba nyimpulire oluvuvu meyo. Zimuje katembe tenjaga lo ulire. Abata tanso kuvuma senga namga atovuma. Ba bitwalira bulayani. Uyo mu kisenge. Tebavuma bantu. Budde ku ntebe mama wange. Badde mbulako muteka kugulu mmanyi. Eno nyumba yaffe. Gano maka gange. Taisola kwogera. Makago? Wano wange. Wano waffe. Badde mani nti gano makago. Ebi ngenda kukuwasa tubeere wano. Nengo nompasa. Nakiza nga kuwasa. Okakasa? Yes. N'ekirala. Lwako mbadde saagala kikugamba. Lwaki? Ompasa bwoti njagala ove ku mwenge nga maze ebbanga sikyagunywa bebi leero weyayambudde nendaba muno muno wabadde ki nayizulukaeninnya mu kintu nensi ng'odduka olagawa nagende wa pulosi nakuganya okumbuulira ebintu byowa pulosi nja kujjako sente zange nange osobozi nzijjako nzikujjako Nangu so zinzi jako. Zebula kugwe ntabuka. Nanti kati bibi weka ambu waza. Sige na kugulia mfalisi. Kati wadu ya gala nkuli imbe. Sige na kugulia mfalisi. Wadu ya gala nkuli imbe. Sikuli imbie. Bula nchivumi mpulida ntuyanyi.
Nina nakuna abantera yokumazi. Namazi. Mm. Kukocha. Kute iyo. Mm. Kale madde chawo mudemo. Lero nja kutera. Ati nakuwasa. Nja kutera yencha. Ati nakuwasa. Kampumulemo. Ati nakuwasa. Kampumulemo. Ati nakuwasa. Kampumulemo. Osanze ndu wano na oke. Na ochimani tino ndakuwasa wabagu wa mpasa. Omutuwa bunuma. Chovula osanze. Toa wengende wengfili deweze kweba kama. Omutuwa bunuma. Chichi. Simani. Nena osale mvili. Ongambi ya bigambi ya bini. Bebi kakati hako keta kakudalisa. Ongamba mupatriki ya wadata nisoku. Muvumye. Muvumye nga kutandise. Kone ngamba labando wanvumila. Nari mutu walida. Newewe weta. Madizo kwewe weta nga olaba waneno icho chiche bakula a baby amalako mulabye no pala jabu obusatu sat ya obupali obutali mchiri mu atumani ati baby ngena tandiko kugorerera sagala wade kalika Patrick kalika manira ate munaye no okugolola rulesi na cha kulya pass na tujitunda baby baby bitya kokwa ogo musango kwangi ne ekitanda no just nyagala kintu kimu kumpasa ate munaye nakiriza ta kali nakuwasa naye nange okwakulizo bwangu abutegedde na butegedde buli kimu nakitegedde yase iyo mpadde sentimeka kuba nina nabo atokebera atokebera ojakebera mvudde wanti bula nze tye chukwa bamanja kuvuka yagala ngambe mbwa mpadde kakadde bamanja nokulira sebo mwami aleze. Aleze takome kulira jizi ngwe yazijjamu. Tola bakichu chali mukola. Chichu chali mukola akasente akatute mitwale kumije walese. Ne makeup wange yawedde. Makeup juge ogambi kusanda agira kugenda ugenda funasi. Kale zikuwadde. Mitwale 10. Eh ziso baby zonna. Kuchina mawuzi. Kubula ke 10 kubanja liangiri mkubanja. Saku wa simu. Kubula ke 10. Weto fari. Ate nalini ali ya simu. Kubula ke. Ati katisoko tuwa lezi. Katisoko lezi. Nenda kugulide chitanda. Nungu mfalisu. Zino. Za mama. Zino. Zange nguo mtu. Mwesawo. Toku hata kusente. Zino. Kati nza kusa msente. Eni kuduka wa adiba mani. Nizo zituwale. Eni kuduka wa adiba mani. Nemu. Muchibwe yali alongo sana eno omubitoke. Muchibwe abada manja yo mutwaro. Katwa asigala mama. Mama ngenda zimwewera. Katwa asigala mutwaro. Omutwaro. Ngenda gu. Aleteza mama. Mama ngenda muwa. Hey Brian wadde. Omala ko naye nawo lya sente olinga kasani. Ate baba manja. Sente nkura zenze nzitemye temye. Nekulaga nti sisigaza. Aleteza mama. Mama ngenda zimwora chigwaga uzimwa. Kati wano wako kolea ochi, saa kuleka kulima mbitoke. Sina manyu na gamba. Kale baby. Sina manyu mkwana. Kasikawa malako. Manyu ni na gansu, sina manyu. Mkulaba baby toina. Ila mbaba, ya mchibi wenari mamuchibi ya kulechi. Tugana no kusaluni. Kulachi. Jagala kudabilizo kufiri yao. Mato ina haka zigo bula. Kusaluni. Hmm. Kusala mviri. Hei. Na ino ulaba. Hmm. Nino msajanga nsale mviji. Uwa! Ali wali wogeno tuke na tete wa mitaru kwa go. Na iba na iblenda. A blenda yete kufude mkugira. Yogera hava mkuna nagira. Bievyo. Mkulu Patrick. Sebo. Babu. Bache yoko zi. Na iyo mshalo nunganji ozenyo. Kale kuvubuka kyogwo okutuluka kila kentu yenjavu entu yenjavu ezijudde obwavu obwerere ate buli bwa omusinga kinono kuba ye ulira amanyi kati okimanyi nti omukyato kya mwina babo kubanga ne bwe nagenzeeyo bakazi butamanya kye baagala babo nagendayo naye olaba kye bankola si bakuba na mukumi kyekyo kyali badde kibaawo kunsogonola obalaba beebo beekyama Mama,
Naika kati watu uonze sente zange zinakuwa zo zikoze mulimo chi kuba kwina kutuma mulala gwayagala kubere mulimo chi kubanga nze nkulaze buli chimu ondaze buli chimu nakuwa sente za kukola chi to ina sente ate wampa zaachi na obuna gambo obekirenzo kirawa ufuna nebakirawa obokola chi nina bintu bingi nyo be nino kulaga naye ndabo tandiso kunyiga sikutandika kunyiga gwayagala kukolere chi omuvubuko uyo bwe buzibu bwe buganye gundi uyo omuchara gotola abantu naye musobya naye muvubuko uyo omuchara gotola abantu naye musobya ate kicho talaba muchara wange mwagala choga omuchara yakutuza mukachupa gotomula abantu naye abadde musobya ekivuka kino kye kimukemekereza ate kitia kye kimukemekereza ekivubuka kati gwe kicho oyagala Mutu. Tell him,
Buli kimu kyoyina kyoradde mu kyala, bwe kiba kidakisa na kujjayo mwana, obujulizi obuyina,
mujye ko mwana otambuza obulamu bwo banjoze nnyo ne sagala goroze ku kyokulumba eri family ekivubuka ekyo kinjoze nnyo ku kya kugenda eri ku eri family ekivubuka ekyo kinjoze nnyo kinjoze nnyo mukuru Patrick sebo oba n'omukyala naye ziri ensonga atuka ekiseera n'alabanga yetagayo omuntu omulala gorwaki tokirowooza ateekyo lwaki teyangamba lwaki teyakugamba gwali tokimanyi nze nabeera naye nelowooza nti oyo naye antegedde beera mukakkamu one yagamba tomalaako ate ntyanga namuzaalamu n'omwana ate omwana asige maanyi basobola n'okukuggyamu amazzi ne bakakuba omukyala toyina kyo munange kati kuwa ensonga gweyagala balumba kati tukole ki naligenzeeyo togendayo naligenzeeyo togendayo toyina gyogenda genda kyenjagala gwe kukakkana okakkane ddala tobaako nakimu kyokola kyolowooza kukola kyo kyakyo njagaza kangendeyo ekivubuka ekyo nedda kansituka ngende nedda beera mukakkamu sente zo osaagala zikubonyeebonye osoofuna omukyala yina gwoyagala naga maka gwebanjogera nze nagagula maka gange naye nawe omukazi wabba mubbi ebiti babidda wanyini byo simubbangako oyo mukazi agamaka mwebali gange nagagula ludda wa nga muwasirizaawa eri enju yange kituufu yiyo ekati gwoyagala opaka okugendayo omanyikakana kakana nkwegayiridde beera wano obeere mukakkamu njagala ŋŋendeyo njagala ŋŋendeyo teri kulwana nze njagala ŋŋendeyo kivuka ekyo kimbulire lwaki kinjoze bwe kityo teri kulwana njagala tugendeyo kivuka kimbulire lwaki kinjoze bwe kityo nze njagala ŋŋendayo teri kukola lutalo sigenda kulwana soko ŋŋambe togenda kukola lutalo sigenda kulwana teri lutalo lwonna sigenda kulwana bambulire lwaki omwami ono njagala basangirize rubona abeerabireko tutambule tukole ki tuveeyo okikkiriza tugendeyo okikkiriza nkikkiriza kale tugende owebityo webigenze atalabye ojja bba ogiraba kuba tegenda kuvaayo nze nsigala nze segawa mulishidi ndoza mulabye gye byaggwera omukazi yali wa lukaali kaali nga munyiivu nga mutankuufu omusajja yamucunya yamuyisa bubi nnyo bannange ze sirabanga mukazi nakapankanga ono abadde nga yeerega yeesungusula tagambwako kwegamba nga ye alaba ensi yo nayo nayo naye anti yafuna omukulu Brian nono Brian yalaga nti fokasi ye agitadde ku sente ewali sente wayagala kubeera olaba nti omukyalo ono waba talina ssente ne Brian obulamu tebubeerawo abawulira nti alinga asika ekitajja naye omukyala alinga atakiraba so nga ate kyekiriwo mu kiseera kineeno nonno abantu mwena mwegendereza abavubuka baneeno gwojja kwagala omuvubuka olw'okuba asobola okukusanyusa mu nsonga ziri endala naye n'olatunuulira ku fyucya y'abaana bo bagenda kukulira wa bagenda kusomera wa bagenda beerawo batya nonno n'obanga ofunye omusajja mubbi muyaaye mufere munywanjaga nga gwolowooza nti ogenda muzaalamu abaana bagenda obeera bapulezidenti b'enkya nonno teri muntu afuuka pulezidenti bono mu ggwanga nga tamaze ku sinya ya mukaaga constitution weekirambika teri muntu afuuka mp oba minisita nga tamaze ku sinya ya mukaaga kitegeeza nti gwe tosuubira nti ogenda zaala omwana mwoyo omusajja aleme omulabirira aleme omuweerera nti bukeera ku makya afuuke omukulembeze w'eggwanga tekisoboka tajja kufuuka minisita yadde dokita kitegeeza omwana alina kusoma okufuuka ekyo kyali n'olwekyo mutunuulire abasajja be muzaalamu abaana naye oba olaba nti omusajja talina nnyo ssente naye ng'asobola okufaayo n'atoola ekitono ky'alina tetufaayo ku ssomero kiri wasomeramu oba lyagumu kitundu oba lyo ebiri kiri nti omusajja afaayo naye kati omuntu ng'oyo n'abaana be beyazaala tamanyi gye bali kati gw'ogenda mumuzaalira ababo abatwale ng'ekyomuwendo kitegeeza ogwo gwe muze gwe gwe mutima gwe aba tagenda kukyuka mpaka just mbasaba mwegendereze bwe tubanga tulina engeri gye twakwatamu oyo omukyala mu ngeri y'okutaasa eyeesitaza tusaba ekisonyiwo ekyo tekigenda kuddamu kubeera omulundi mulala naye twakikola kwetaasa kubanga mukazi yali afuuse ekyambika bannange nono
Tugenda suka tugenda ba kuna kwa uloksa tubaterawo HPA eh chitugenda okubanga tusosotira tusabukulula mukirindi dide zinsigala nze sigaba muri shidinga akora no mukuru edigayo kirifu sali ku kamera kale musibe bulungi mweraba.